Weewaawo nkwaniriza mutula tusome nate tuli katabo Tokiya Ngonge Ento tutuuse ku ssuula egamba nti kisawo kyataliiwo kijjula mayinja ssula ya 9 ey'akatabo kano era tugitandise bwe tuti. Nga batuuse ku kibuga eby'okugendebwa ttoopi byattuka buto. Bwezityo waayita Mbale, Tiina n'atwala mutabani we ewa munywanyi we atandika okusoma. Mu maka ga ttoopi, Tokiya yasangamu abaana abalala 2, omuwala n'omulenzi. Omuwala yayitibwanga Jeetu, yali akuliridde ate nga muwagguufu. Omulenzi bamuyitanga Gafabusa. Tokiya ne Gafabusa baali mu kigero kimu, kale nno baateranga okubonga enje bombi wansi w'eggwafu eryali awo mu luggya. Emirimu gya ttoopi nannyini maka munnange gyali tegimanyikiddwa bulungi, naye engeri gye yeebakangamu emisana era nga kyeraga kyere nti yakolanga kiro. Essaawa bwe zaaweranga 2 ez'ekiro, ttoopi yeezigulanga bulungi n'ayambala bulungi engoye ezitangalijjanga zaabu oba ffeeza. Olwo n'anaanika obugatto bukaleega ntumbwe, akasawo ak'eddiba lya ttimba ne kamudda mu nkwawa, ne yeefuuyira obuwoowo kale ne yejjawo. Bwe yakuyitangako akawoowo kaakalifuuwa nga kabula kukwabya nnyindo. Eyo nga mu matulutulu kale zaakomyangawo omumpembe, naye ng'olulimi alinnya mu lulinnye. Abaana bwe baabandaalanga okugulawo kale yabaamiranga nti mmwe ŋwaŋwe, mmwe mwayihimba, ambuuza mmwe mwayihimba, mwanguweeko mangu nga kiraba kusamba. Bwatyo bwe yabaamiranga ng'olulimi alinnya mu lulinnye. Nannyinimu waatali, munnange ebikere bitemba enju. Eggwala Jeetu lyalabanga ttoopi taliiwo nga nalyo likwata gaalyo. Oluusi baganzi baalyo bajjanga awaka okuliringizaako, naye nno emboozi nga bwe yagwanga amakerenda ng'ekisulo oluusi munnange banaakirya. Eggwala lino lyanyumirwanga nnyo omuzannyo gwa Jangu Nkwekule. Kale eggwala jjana lyekwekanga bo Tokiya ne balikwekulanga, bwe wamma ne badda ne mukati ne bakuba embeekuulo. Mu kugomoka okwo nga tewali abakuba ku mukono, baana balenzi baasiiwuuka empisa n'okukatagga ne bakatagga, anti munnange okimanyi bulungi kisawo kyataliiwo. Mwana muwala Jeetu yalina olunkulu oluliisa omusota nga gugalamidde, ate era nga mujoozi fuluku. Nakyala teyakolanga mu kalimu konna waka, mbuye yali yeekuliridde nga takyakuluusana. Anti omumanyi atamuzadde. Jeetu nga yakimisa abaana b'abantu amazzi. Bwe baalwanga ku luzzi babonerezanga nga bafukamiza okubula okubakutula ebiwalaata ku maviivi ng'embuzi. Teyakoma ku kubakozesanga bulubweyi kyokka nedda, naye yabayigiriza n'omuze ogw'obutatuukanga ku ssomero. Bwe yeegattanga mu ggobe ne banne, nga Tokiya ne Gafa abagaana okugenda ku ssomero ng'atya nti bayinza okumulonkooma eri abasomesa. Bakitawe nabo baasiibanga mu kutirima na kunoonya ntuntuno. Ye nno bwe gwabanga omwezi gwa Museenene, awo nno nga gunaabula asala. Tuli ku ssuula ey'akatabo kano aka Tokiya Ngonge Ento ey'omwenda egamba nti kisawo kyataliiwo. Nze muzzukulu wa Mugema, munnakyala akwata ssente empya n'enkadde era nga tulina nako mu maaso. Mbeebaza okubeera ku mukutu guno, okugoberera, okukomentinga, okuyita abatannatwegattako ne bagamba mujje mutwegatteko, nammwe abalayikinga ate nammwe abawuliriza ne munyumirwa bunyumirwa. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Akatabo kano kawandiikibwa Robert G. Mukasa era nga getusoma. Mu ssomero Tokiya mwe yasomeranga mwalimu mukulu we yayitibwanga Peter. Muganda we ono nnyina yali yamuzaala mu ddya eryasooka. Kitaawe wa Peter yali mugagga bifeekeera era nga mutabani we asula mu kisulo. Engeri essomero lino gye lyali ligatta pulayimale ne siniya, Peter ye yali asoma siniya. Zitemwa kumu ne zaawukana emibala kubanga Tokiya ne Peter ate baali banjawulo nnyo. Peter yali mwana mukkakkamu ate ng'ayagala nnyo okusoma. Yalaba muto we ayosaayosanga akatale k'omubuulo, kale kwe kumuyita n'amubuuza ensonga eyaleemoosesa atyo. Tokiya bwe yajjukira emigoba nte egyamwogererako ng'alonkomya omukozi,
n'agamba mu mutima gwe nti eyali alumiddwa ku musota kale nga yeesirikira nga kasiru. Peter yalaba gwabuuza abutisi matama ng'asalawo kubirinza nnyaabwe anti munnange akali mu ngoma kamanyibwa muleezi. Ebyembi nga binajja nnyaabwe yali tannaba kujja kubakyalira. Nnyaabwe omuto n'ajja n'abategeeza nti mukulu we yali amuliseeko kiyiriitira. Amawulire gano gajja abalenzi enviiri ku mutwe kubanga lwe baasembayo ate okukuba eky'omulubaale ku nnyaabwe. Teyali mukosefu n'akamu. Kale basajja battu baagenda kipayopayo. Lwe baasembayo okumulaba teyali mukosefu naye beewuunya okulaba ate ng'onazze abagambye nti amuliseeko kiyiriitira mbu ne bagenda kipayopayo. Kale twagala kumanya binaggweerawa bwe tunaddamu sisinkana mu ssuula eddako awo we tugenda okusimbulira ey'omwenda awo weekomye ey'akatabo kano akatokiya ebadde egamba nti kisawo kyataliiwo awangaale ayibeene.